bangi bulijjo muli olupapula lwa Bukedde. Kizibu okulwogerako n'otateekako Geoffrey Kulubya. Ku mulembe guno, yadde nga waliwo n'omulembe baawulogerako nga bagamba omwami Ssekawungu. Naye kati ffe twogera Bukedde Geoffrey Kulubya. Era bwe yali agenda, ekifo kye kyaddamu omwami Ssebowa. Y'omu ku be watraininga. Michael Ssebowa yatrainingibwa okuviirira ku Ssekawungu. Naye bwe nali news editor oba omuntu atuukirwako amawulire. Amawulire ge nafunanga y'omu ku balipoota abatuwanga amawulire ag'amaanyi. Era yatrainingibwa kubanga yatambulanga okuva ku office n'ayita ekyo nnawattaka e Nakawa. Ng'agenda akuŋŋaanya abasitoola obutonotono mu verusi wano baatubbye wano baakoze batiri n'agenda paka kireka bweyogerere kigere. Ng'era mulabira ku ngatto bwekomyewo efaanana. Kati obwo obusitoole nga tumumanyi tajja kubaja ajja kubayo nabwo bulala mulala. Kati ka batukuba mu Bukedde. Nga omukogo tuguyita tulepuke. Kati yaveeyo. Okay. Ng'era mbagamba nti odiguli yo tokuyamba bweba tesobodde kufulumya. Kulabikira mu bino abantu bye banaasoma. Ebitabo byo bibi. Yaba pa makerere. Ndeka kati fao nga tetu degree tetu chazi tetu zimanyi. Mutunulira work output. Bintu byolese bigasa bitu omuntu waffe. Bobo oli wa gulu nyonga tugamba tfe tuwandikira yono. Wa wansi. Sebo nyabo sese tukako katono. Kako wansi. Kako wansi ona kutegeera ono ya tusasula. Mu kitundu kyaffe ekyasooka twali tutuuse ku mboozi. Nga nkubuuzizza nti amaanyi go gaali ludda wa. Kusabasajja okufuna omuzaana. Ng'otandise okutunyumizaako nti William Pike yaleeta magazine n'aziwa bakama be biki. N'agamba tulina okuteeka Ssaabasajja. Mawulire. Mawulire awase. Buli muntu n'agamba ebizibu ebinaagaleeta. Amaanyi ga New Vision. Ebintu bya byonna byonna ebisaako enkiiko. Muntu gulamukaaga oli n'aleeta ebirowoozo n'aleeta n'abireeta. Era njagala kukubiriza abavubuka. Oba abantu abagolokola amawulire oba bizinesi okubeera okuyitamu wefule mu bumbi oba omuweesi ekimusa ku kkubo kulagirirwa. Abantu abo mukaaga bwe boogera ekintu ojjamu ekituufu ojjamu paka kugasseeko okusinga ggwe olowooza nti manyi nnyo n'otambula ng'ogenda weewaga by'omanyi ebyo bwe biri kwokya tolidda ngulu kati Pike ng'ekyakirina kati yasigala ng'agamba nti naye abaganda baagala nnyo Kabaka. Bayinza butaba basanyu funga wasiza. Kati yenge ekyakirina kati kyatamanyi tubisa tutya mu nkola. Kakati bwe mutumala mu magazini ayise mukama wange amugambye ebintu bizibu abaganda bajja gano olupapula lwa feru kyali lupya. Yeo n'agamba nedda. Kayinange babita mu lukiiko olwo. Kati yeranga akantu bw'aba amaliza olukiiko apo oli muntu amubuuza. Ssanyu, what do you think? Nadda kumulala. Kati yao na forming opinion. Kali aduka kunze muganti, that's doable. Chikoleka. Mukama wa gambye, te chikoleka. Gwe uh-huh. Ogamba chikoleka. Why and how? Tuwavayo nga sawa kangu taya kuntunulako. Kati guwa mwenye nyola vichi. Ntibi kole wabitia. Mukama ubu wa yogira, angatena ula uomuzimba wa guru. Ilechi mwipu wale mese vitu uomuzimu. Mukama ubu wale tanga miso ni omukole lango kulaba anga wangara wa guru hao. Kati ekisooka nali manyi obusobozi bwa Ssekawungu ng'omusajja atalemwa. Nali mwesiga nnyo kuba nali mulabye nga musajja atalemwa bintu byasazeewo. Kakati ekyokubiri Pike nga sirabwa yagenze Bungereza n'akoppa ekiwozo tukiweddewo n'atuuza enkiiko nga ttaano. Ate mulukiyiwe mulage nti yalese bintu. Ndikifu ate naffe ffenna twali tumanyi Essanyu eryaliwo Kabaka ng'atikkirwa. Abaganda balinga abantu abalala bagala ebintu ebirungi naye tebabyogedde. Bw'ate Kabaka bw'amala okutikkirwa ki ekiddako? Kulaga bantu nnabugirika. Bw'amala ekyo ki ekiddako? Kulaga kufuna bambejja nabaza. Namusika. Ng'atunula Kabaka aliddako. Bwe batyo Baganda bwe bali. Kakati system ezo twaziyitangamu ng'onokola amawulire ky'ogendako okisoma ino osooka osoma. Baze babikola batya ku Ssekabaka ono. Bwati, awo ge gali amanyi ga Ssekawungu. Kali nange nga nsomamu, nga ndaba tukisobola. Ng'onnyonnyola bwe kisoboka. Nga munyonnyola, munyonnyola. Nga gamba nti Morris, on Monday, we are launching this series.
Teyabika na wakupata bisobola. Yenali ikiride baganda kumuchawa. Yetu nuli obuzibu bwagenda mu. Bamusibira olukomera yali ingiza. Nga tujja munyivu nnyo. Yali mukwano nnyo gwa bishopu kati aliko semwogerere. Era musere ekyo semwogerere yali bwana mukuru w'ekkereziya ya Yesu Kabaka. Christ the King. Era Ssekabungu despite okubeera bize yatangawo akadde n'agenda mu maasi kuba semwogerere yesomera nga yesaawa omusanvu. Olwava mu meeting yasibira mu misa. Akakkaneko mu mwoyo. Baba ne boogeramu ebyabwe. Mukakkanye. Omukulu n'akomawo. Awo tuli mu lwakusatu. Ku Monday series zirina okukola ki? Okutandika. Beyadda n'ayita olukiiko. Nze nankinga Margaret, waliwo Andrew Kirabikira, waliwo Andrew Kagwa. Balefutinanti baawo, kulimu we. Ng'agamba, tetuyinza kusula ku Baganda story nkya ku Monday. Tuwachi kama katawasa. Abazana anga tubi itambu ene tambula. Gano gali magazi gaseka wungu. Agatu isa msole yunga nekuokeza. Nga tuga mumuzani yali amanyi dua. Ye nozawali wa mita idisi vya anjima. Nga bawali wawi wama huli dao. Tia saba saji wamu kumikuwa noje. Idisi vya anjima huli. Tuna unye butu rumbo mwala we mbalala. Nga wadu wawu wali wa mita Dr. Sozi. Nga wunga ambe yukulu ya agende wa Sozi. Sozi yali kumusawu wa fiku. Ndoze yu, baba liwa jitabati yanga, tena fuka IAAR. Yali yao ku Spear House. Awali TV ya WBS. Nangenda kuitavinga Dr. Sozi. Tuwa itu mutide nyo, tuotani kuotia. Elemi ya gano biyo gira kuhu. Na ya mpa CV yo, na. Kwenye kuma wonga nzimbie, mga story yo njina. Nenga debi akaba katavi yo gendevo. Nenga mba tokoze tutia. Nenitani kukunu ya haba manye Dr. Sozi. Si cheba mwogera kone. Cheba mwogera kone dosozo. Wa iwa wide kunde kateke. No wabichi. Neba gazi ya story. Mukazi murungi. Ya sombele. No mwana wabantu. Bichi. Gasole tewela. Nifani tulina. Kakati. Kusande. Pai kengara gira. Wa iwa kutano. Atuita. Gasole la wikanga weli. Ya yeah, that's good enough. Kakati ngara gira. Edita wa New Vision. Kuinterview nga seka wungu. Ah, best story mu New Vision. Friday or Saturday. Bukedde the latest series. Kwa waka raba za nabe. Baji towa spouses. Ha! Enziga ya itabuka. CBS ingana ye teke kabi ayo menge yori batu. Manye uru papuloru zeru wanyi sabu ganda wali wobi no. Katipaike wumwe unyizanti ya liya raba wala. Yesanyu story ya leta mubantuma na abakala. Abatani ve mengo. Atenga Bukedde yaji ukuwele za. Bukedde yali nanga uongo. Burange binaba wencha. Ngateka munti encha tuleta omusana veni sebudandi azala omulangira junju yeyo jwagende Rwanda akala ngaka kafuruma tubatu yawo Conrad Nkutu yajja dduka mu ofisi mbuchi omushalo oli esole ga mtu se Rwanda akubye simu. Yali amanyi Conrad amutegeza amawulire ago katasobola kufuluma tewali ayinza muwandiikako. Bakulu beegeya baakoze biki? Payika agamba the stories must run. Kati nno okujja kwa Conrad ng'atidde omuzaana amukubidde ekigali. Kujja n'abemmenga abatumanyi. Oli awo simu nejja. Kiki ne kyemukola? Kiki kyemukola waliyo kirabyewa biki biki? Mwemwesiga ki baba koze sakati mu bambega bwe muli vaawo muli ba mutya ebintu ebyo nenga atabala audience ye gamba saba sajja bayike nga akera kubuza bana aba circulation bano byatambudde bitya we sold out by 11 am ya ya kakati nga bagamba nga payika agamba Conrad ndiyo mshara gina mu mukisa naye ogulebi Conrad nga akuba yali ko oteketeke katono Yesu bayili musoka zubayili musoka yali az olwa dozali afusa aka chief accountant yali laka yuwabo kya kudduse momo yitayo aja banonya zubayili ajampe sente Conrad anonyeza ne nyenyenyi tewali nga mugaja genda ku basi mbandi ya zubayili nga jechiro nga gula osefu ya sente nga mpazi ndwara nga mvuga nga nzizayo ka kumacha
kumacha nakera kulinya basi nakera kupaka nga tuolekera oli mu bus ogenda we oli mu kulowooza ngenda tandika nti interview yange ngenda mu kandi kandi abatugambye wabi nnyo we bagala bwe bakusiba ennaku ze bagala ze bakusiba biki onona yo cheyo yo no oli mu birowooza katwali tukuzalwe nyimenti nga zikukira ku hoteli bajita kiyovu ngomuji asali wali bwabera wo ofisa ye yabe yitidde oli mchala yawadde da order no mugenyi wanga jamu kiyovu wagenda weka bwenti Nyingira kiyovu nga nebaka ekiro nga sindika demizalizibe yali mukazi munene nnyo mu gavumenti